Abadde beesimbyewo ku kifo kya kansala wa Namulanda Upper mu Kajansi Town Council mu disitulikiti y'e Wakiso beemulugunyizza eri akakiiko ak'ebyokulonda oluvannyuma lw'obutalabikira ku bukungu obuleeteddwa mu bifo gye balina okuba nga balondera. Ramadhan Ssegawa nga yeesimbyewo ku bwa kansala e Namulanda ategeeza nti mu bifo balondera okuli Namulanda Infant ne St Barnabas abavuga nti baleekidde ku bukonge ku bifo bye beewandiisizaako kyokka ne bateekebwa mu bifo batalina kubalondera kyagamba nti kikyamu. Candidates ba Namulanda Upper ku kyalo Namulanda B ku polling station ya St Barnabas ne ku Infant bakandidates baawo tetwalabikidde ku ballot paper era ate obwa Namulanda Lowa omulibuzi Kasaali balisanga kirya muli Kirumba ne Kasaali ate bwebuze mu Namulanda Upper. Ye Meya w'e Katabi Ronald Kalema asabye ab'ebyokulonda okuleka abantu balonde abantu be baagala era basabye okwewala okulonda DRA forms nga kw'otadde boxes ez'obululu. Saba ab'ebyokulonda muleme kuyoola boxi zaffe kubanga ekyo kirabiddwako emirundi ebiri egy'okulonda okuwedde ng'abaana tebafuna DRA forms tewaba kulangirira nga tubyekangira eyo nti gundi ne gundi be bawangudde, so okulonda ne kufuuka selection. Nandisabye olwaleero tuleke bannakatabi balonde omukulembeze gwe beetaaga. Muna NRM Frank Byaka Kajura ategeeza nti akimanyi bulungi nga NRM bwegenda okuwanga ekifo ky'obwa meeya mu Town Council y'e Katabi era bwakyalambuludde ku byasuubira okukolera abantu nga maze okulangirirwa. Tumanyi akalulu tukasudde era tujja kuwangula. NRM ejja kuwangula. President yawangula wano, Mbaka n'awangula, district chairperson n'awangula ne ba councillors kuva mu Katabi Town Council. So naffe tukkiriza nti abantu bagenda kulonda era tujja kuwangula. Tulindiridde buwanguzi. Kateekera Katabi ensonga ezisinza okutuleeta mu Katabi Town Council ziri nsonga 3 naye ziva mu manifesto ya President waffe His Excellency General Yoweri Kaguta Museveni. Ye muna NUP Charles Kalema ategeeza nti singa awangula obwa meeya w'e Katabi Town Council wakola ku bisoomooza abantu abali mu kitundu awatali kusosola. Okera ddala nga bannakatabi nsuubira singa mba mpiseemu olunaku olwaleero ate nga ngenda kuyitamu kubanga Katonda ali ku sayidi yaffe. Musuubire bingi kubanze ndi musajja wa kukola, siri musajja wa bigambo, era musuubire nti olunaku lw'engenda okulayira nabasuubiza ngenda kubeera olunaku oluddako nja kubeera mu gambuutusi za Red nga ntabaala buli kitundu okugogola ekitundu embeera mugimanyi Kasasiro emisolo emingi egyo tulina okuddamu tugirivayizinge tulabe abantu baffe abawansi embeera yaabwe. Ate abatuuze b'Essanga Kiruhuula beesambye okulonda abakulembeze b'amagombolola era ebifo ebisinga ebironderwamu bibadde bikalu era ng'eno abasirikale abateereddwayo okukuma emirembe balabiddwako nga bali mu buti beetuulidde. Mu Ssanga Town Council okulonda kutandise ku ssaawa 1 wabula nga abalonzi badde ba munyoto ate nga n'abamu obuuma bubawandudde. Omu ku bavuganya ku bwa meeya w'ekitundu kino ategeezezza nti alina essuubi nti wakuwangula akalulu era nga wakukolera abalonzi ebyannaggwano mu kisanja ekikye. Pamya kandi nina obwesige bw'izoobeeri abantu basanga Town Council still bazagumuzamu na movement abokuba bebembezi boona babateerere boona bali aba movement kyabiri omu plan ekyokubanza ebyemu kureeba ne regional disease center laboratory disease center tuza kwombeka university ya agriculture hari ya Buseri tuinaho tuza kwombeka mechanized workshop ya tractors agriculture zona aha twemerera tuza kutahukuta. Eno bakansala tebalondeddwa kubanga bonna bayitawo nga tebavuganyiziddwa nga kati balinze kulayira. Babatuuze bategeeza nti benyumiriza mu bukulembeze bwabwe be bagamba nti basobodde okulaakulanya ekitundu. Factories banu bombekesa amaani tumumba ntufuna entunguka y'enhitu amizi tukagafuna amashanyarazi garije transformers mbatuleetera tukafuna MP wita tuleeterera transformers. Bo abadde bakola ogw'okulondesa boogedde ku ky'abantu okwesamba okulonda okw'olunaku olwaleero. Nebaza kubeta beirense konka abantu bene fatigue batwireho bijo mu bururu umushanga yasiba aha nk'ebyo mbwenu so abantu beta mu koratana ku speed kandi abantu abinyi baba bariyo Misiri so bategereza aho bararigireyo kwija kutera karuhu. Rire munonga abo kubanza tukantutera abantu bakija batine shonga ubundo burunda abantu namara babihama amani njabwe emirimo yabo onkati kantoreka bayoni bizara kimwe kutera uburwa. Kiza Peter ne Joan Katushabe be bakusakidde eggulire lino
Kurake STV Agale.